poliisi edutegeezezza ne tugamba nti bo bazze n'ekipapula ekitulaga nti ekivvulu kino kiyimiriziddwa era tekigendagenda mu maaso obudde buno paka nga enteeseganya zimaze okuggwa. Ekitegedde era we twogerera kabaka wenjogera kabaka abantu abasinga mumutegeera omanyi wera kukingisa bali mu nteeseganya ne poliisi bakyali nkumaliriza okitegeera. So kiba kiwedde era mugenda kutegeezebwa nti ekivvulu kigenda kukolebwa wadde kigenda kukolebwa kino bamaze ne beekuba mu mutima enteeseganya ziwedde ekivulu bakikkiriza kyakubaawo era abantu batandise dde okuyingira ekivulu. Abantu batandise dde okuyingira ekivulu bagamba leero kasiki bagenda kusulawo bajja bayingira oluvannyuma lwa poliisi okuta beekubye mutima ne bagamba tewali nsonga waaki balemesa omwana ogenda maaso n'okukola ekivulu kye. Jjukira nti ne badde etaddewo obukwakulizo ng'egamba nti nno yamenyedde amateeka mbwe ekifo si kye kibadde kisaanidde okuba nga kiteekebwateekebwa okukolebwamu konsati okusinziira kukulanga ku yalanze n'abantu be basuubira bw'abadde asaana kubeera Namboole nga bagezaako nnyo okuba nga bali concerned ku safety y'abantu abagenda okuba nga bajja mu kifo ekyo gwe mukwano gwange ali eyampuliza nga poliisi issue gye issuing gyetuwa lwaki eggaddewo ekivulu kya King Sahaga omukwano gwange ali eyampuliriza. Naye mbeera ebaddewo nga tulaba nga ne stage batandise dde ogipangulula buli kimu kyabadde bateeseteese nga we nabikulaze naye kakati stage bamaze okuba nga babakkiriza era ewedde era abantu batandise dde okuba nga bayingira. Kale gwe mukwano gwange ali eyatanaba kubanga ojja jangu buzi tambuza sharinga video eno gitambuze osobole okuba nga buli muntu amanya kuba buli muntu abadde yafunyedde amawulire ti ekivulu kyasaziddwamu naye kakati ekivulu enkya kyakubaayo. Ekivulu bakitadde gwe mukwano gwange ali eyampuliriza kutegeeza nti nno oli ku Yugi Update TV kosinza okuba nga otuuliza era ng'okola kyamaanyi nnyo okubeera ku mayengo gano. Bw'ayagala otweyongako kirya wansi waliwo ekigambo subscribe kikooneko ojja kuba nga otweyongako ddala bulungi nnyo mukwano gwange. Mbaagala nnyo mweraba tusinkane nkyate mu kivulu baganda bange.